Natagedde nti watandise emize emibi gye saagalira ddala. Saagalira ddala nze muntu alwanira ku kampani. Ekyo okimanyi bulungi nnyo. Okitegeera? Saba mbu olwana olwana olwana. Wenna osongoza omumwa gukulinga olugwa ka musungusungu. Olwana olwana ku kampani yaani? Ate kati Joan, ebyo by'otambula oyasama yasama. Kimanyi ekyama okiyina. Ne kakutanda ne nkiwulira ewantu wonna nti we wansanga nti siri lubuto. Joan nja kutta. Kati nze leka nkubulye sitya kufa oba onzita ng'onziti. Kasitooba nga tonnaba kunkolera ki kye waŋŋamba okunkolera. Ŋŋenda kubyabya. Ebyama ŋŋenda kubyabya. Tosobola kwogera ku mpola. Olekaana bekiwa oyogera empola tebakuwa. Bino ebintu by'ogenda ng'olimba abantu nti oli kabuto. Toyina na lubuto lw'olimba bantu. Toyina lubuto. Toweekozaakoza waneno gwe kannakamyanku manyi kuva wammwe byonna mbimanyi byosobola okukola. Totufera. Kola kye nagamba okukola. Bw'oba tonnakikola ŋŋenda kubyabya. Emyezi giyiseewo ebbanga lyonna lyekulungudde. Nalemera ku kampuni lwakubanga ekyo. Golowooza wanene chansi baawo ki? Kola ekintu kye nakugamba okukola wano nja kuvaawo. Eno famire gy'oferafera olowooza tebategeera. Imagine ogenda kuzaalira na mudabo cuwa. Imagine bamanyi ne sawa ze bafunamu olubuto bamanyi n'obudde bwolina okuzaaliramu. Ogenda na kuzaalira mudabo cuwa ogenda zaalirayo ki? Pawuda, kato ka ntebe ogenda kuzaalirayo ki? Kola kye nagamba okukola. Otherwise, weebeereremu. Zino kamera zajja ketta ki? Zajja ketta babbi bokka? Oba n'okulaba abalimba embuto? Why? Nyinza okubaawo nga buli kimu bankutte dda. Sooka enve mu control room ndabe ekiriyo. Naye sooka okubaawo wandigoolwa. I'm going to go to the house.
nokola yoche. Kano jo kolera. Bano baliyo libakola. Oli uniform yeri. Awa kolera wano bonna. Baina ba mu uniform gwe ngato oli mu uniform. Sirikao. Nze nakizudde. Wano we wote wa bukuru. Teri agenda bukwa. Atinange ni wadogo. In fact nawe nakuambie nza kulira wano wonna. Era sigenda kudamu kwambala uniform. Mpozi nga sinze supervisor wa wano. Pitako ogenda oyambala uniform yangu. John yakubye biwero gwe. Nja kukuba. Bwe. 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 Ekisoka sina na budde bw'abataasoma. Kuba gwe tutegeera. Tomanyi na mukama wo. Sina budde bw'aba school do proud. Ogenze kale. Ushtegira wakati sawa zinini zile kankole gubira ke wapo eh twina sona cho kongo je kutambula nyo mwana akowe mwana akowe bawa kwinkwe nesiga nze ngenda kola paka kulira bubi sachi tegedi awai natusedda ne papa ina byabadde ngamba onaye tos Akwikwe. Sachi tegira. Nani katichenda bye? Akwikwe. Njagala o making sure. Kati omwana we katale kotoleza kati omwana. Eh, tumutekeke tumali kati omwana. Agenda kuzalibwa. Enako okyazimanyi, okyazijukira. Nzijukira. Ya, nyeza we bobu tazijukira nga ezeye tisolu buto. Ada nggak joker betul no kah ini engkau je je kanjo ya. Bangga, cacing desa no pun dia. Omahin badan duduku okulaba. Ngamba, enggak akan numa, bukan kula kati, bukan samba, enggak kali enggak kangamba, dukola beda. Dari hari kuci, enggak dari jasa aku mau waka. Luacit dari ya kuega, biar nangga kabi ogere ramunda. Konzo wai, luacit ses tulan samba. Kau fana na, kau fana na. Omah ni naya ogere ramunda, omah nyabira uobu ya. Ogenda kuzala mono mbamaze kati family ya Mutesha ina kyebanja njimaliriza wano kati neshira kyenda bye kumanyi utago mwano yazalibe mangu azali mangu wakati kasandula ali lubuto atagenda fumbirwa Drake kati jukira babanga ali lubuto agenda fumbirwa omwana wa Jafara no mwana wange Chibi! Mwakwinkwe. Kata wanya na hili. Mwami, njaga lote gire. Sisopo la kuzala mwana nafani la Cassandra. Haa, sewa obutuwa. Cassandra, omanyashi bichi obolesa. Omae wantua gire, abantua ngambe bigambo. Hei. Baje nima ngambe bigambo. Mbuchi. Mborude wo kuzala. Ama... Sina makuluwa wo. Bamanyi tuatanika dodo balire naku. Ngishimba bwe bulunako oluita ngambala ngansaza ngishimba gamba ngabuli ndolala ngansaza ngolo luvao bebe manya bya omanya abantu balingiriza atabantu babi bajja kuwabya ye wano bitambula bita business elietia bitambula maridati eh business tambula speed okay ekula speed amabanja takasha ali munyonyonga luli amabanja adage adai ayagaleta eh ne chuli chuli ntibagenda bagatereza okay ito na bakozi nawe bakozi sibanji eh mayira bakoba twagwa bakozi waneno Sachi, tu awak goba? Eh? Drake, ada yang mukoba. Kati, kira kati bagi anda kau lembaga, nengah terbuka kerja kau lawan. Nana, nama gamba. Nama gamba cina, tu genda wasal mama wanti. Omong sese wafu. Eh? Hey. Eh, caca mukobia. Anti papa, ada ya tegera. Cina Drake awak wasal Cassandra. Kira masanya mudi. Mugazi. Kati cita genda, budget ya buat caca tu kuat aku. Tujisazemu, telipa wa sente za mbaga. Neba genda kula, pati ba genda njizuja wa sente. He? Ye wango, yo. Nyange, kangulenga kwe. Runyoru, nye engeri atefeje tukabana no mwana. Katigwe, nagalaka kuna.
Nze Fotsi Munnamawulire, nategeddeko nti omanyi. Nze nnakoowa bannamawulire. Bannange bannamawulire mwantama. Mufulumya amawulire oba mugajjawa? Mwamwe bamu musimanyi Angela yafa. Amawulire, lwaki temusooka kumala kwekenneenya mawulire ki ge mubeera mufulumya? Dakiikemu nti Angela yafa, kyokka Angela gy'ali mulamu. N'essaawa y'olwaleero luno nnoonya Angela wa gy'ali. Simanyi watuufu wa gy'ali. Ate nga gy'ali mulamu. Kati ekyo kirungi bw'oba okimanyi nti Angela akyali mulamu. Kituufu nze ndi munnamawulire. Naye nze ndi munnamawulire omulungi. Kati njagala kumanya Angela aliwa. Njagala tukolegana wamu nze naawe. Nkakasa ntya nti oli munnamawulire? Yo waayi, oli munnamawulire wa Top TV, wa F-Cod TV. Nkakasa ntya? Kubanga bangi bannamawulire abazze bazungira ewange. Nga bambuzabuza ebintu ebitategeerekeka. Nyabo neetaaga okumanya. TV ki gy'okolera? Nze ndi munnamawulire naye sina TV gy'enkolera. Tolina TV gy'okolerako? Kati onoonya eki wano? Nyabo sigaba mirimu. Ate bannange bannamawulire singa mumanyi, singa temwetalira maaso gange. Bwe mutyo mwannimba wano ku Angela. Mu butuufu n'embeera n'olwaleero ebirowoozo byange byakyankalana. Mwannimba Angela yafa. Nze ndi wano ennaku ennuma. Saawa eno simanyi na mwana wa Angela wa gy'ali, ne Angela yennyini simanyi wa watuufu w'ali. Kati tukole bwe tuti. Kati tugenda kukolera wamu. Naye kye njagala kiri ekintu eki. Kati njagala ompe ebikwatagana ku Angela, nange nkubuulire ebikwatagana ku Angela. Awo mulimu tugutambuze bulungi. Naye singa oba omanyi nti tomanyi kikwatagana ku Angela, yita wano. Tambula ogende. Mpola mpola mama, mbadde njagala tukwatagane kibe nawe. Ekirungi fena tumanyi nti Angela mulamu. Kati mbadde njagala tukwatagane. Tunoonye Angela aliwa. Awo tulyoke tusibe bali. Abaali bagamba nti yaafa nga te teyaafa. Batuwe n'ensonga lwaki baali bawandise nti yaafa ate nga mulamu. Awo kati nkutegedde bulungi. Kati tugenda kukwatagana. Oleese mwatte ekirowoozo ekirungi. Tuba twetaaga okumanya lwaki baawandiika ku mwana w'abandi nti nno yafa. Bannange ekintu ky'okufa kintu kinene nnyo. Era kati twetaaga okumanya ani yabasasula. Oleese ekiteeso ekyo. Gyebaleko nnyabo. Kale nnyabo nawe gyebale. Kale nnyabo. Kansubire sikulwisizza. Si nnyo, tugendera awo. Okay. Nze abadde akukubidde essimu era ne nsaba okusinkana. Era nensiimye nnyo nkusanze. Omanyi? Nabagamba ngenda banoonya. Era mwenna nja bamalayo. Kati nnyabo, ndi wano era njagala kumanya. Famire mmeka ze watundamu abaana naddala emyaka 2 egiyise emabega. Nze gw'olaba ndi mulokole kati. Nalokoka, ekigambo kya Mukama kinyingidde mpulira amafuta ngayina saawa zino. Era nze gw'olaba si buli lunaku nsiiba nsula nga neegayira Mukama nsonyiwe olw'ebibi bye nzize nkola. Ky'ova olaba tambulira mu kigambo kya Mukama kati. Era nze gw'olaba ntunze abaana abangi. Natunda abaana bangi nga njagala kuba bulungi ne famire yange. Naye mu byonna siina kye nfunyeemu kuba famire yange ndi wala. Era ky'ova olaba neenenya ku lw'abaana abo be ntunze mu famire ez'enjawulo nga si gye babazaala. Saawa zino bali kubonaabona lwakuba nabateeka mu famire mwe batazaalibwa. Kati saawa zino njagala abaana abo mbanoonye mbazze mu famire zaabwe we bateekebwa okubeera. Mukama nkoze bulungi n'okkiriza buli kimu kye wakola era ne weewaako obujulizi era singa nadde naze n'empingu obadde oteekako muteesi mikono naye sikeekaddeko. Naye njagala ombuulire emyaka 2 emabega abaana 2. Kituufu natunda abaana 2. Omu akyanemye zuula wa waali, akyanemye kutulakinga. Naye ky'omukisa omulungi,
omulala manyi wa je namutunda nategedde kamanya ge nti ye zuri. Oh, mukama mulungi weebale nnyo era omperedde eddala kye mbadde neetaaga kati oli wa ddembe oba oyagala kwekweka wa oba wansi w'ennyanja oba oibwekwese mu ttale oba ozeeyo ewammwe Rwanda nze ndi detective era bwe naakwagala nja kumanyawatuukawo okujja kati oli wa ddembe kugenda. Detective tonsiba ndi mukazi munaku nzogolaba ndina abaana b'okulabirira nina famire y'okufaako tonsiba buli aze emisango era buli gwe basiba abaako ne famire yinoonya bulamu nange saayagala. Awo oli wa ddembe genda nze nkugambye ndi detective era bwe naakwagala nja kumanyawa fambi tonsiba nkwegaye towulira famire yampagi yeyina omwana zuli kyonga mbadde saakitegedda ate zuli kati neetaaga kulaba musawo. Obulumi bwe nayitamu nga sinafuna mulimu guno balimu amaanyi nnyo mbujjukira bulungi era kyobulaba nja kuwaana bwezizingirire okulaba nga Loozi sijja mukanya. Loozi yayagala okunnima empindi ku mabega wabula nja kuwaana okufiirawo sisobola kumuganya nja kuwaana bwezizingirire. Loozi ekintu kye ŋŋenda okumukolagana nga genda kukwasako emikono ebiri nga bwe namusuubiza na bino ebya Katonda eddiini biki bikiŋŋenda sooka mbisibe ku mpagi. Kyengenda omukola agenda kwasaako emikono ebiri kasita yanumbaganyeze nali nsazewo tubeere bamukwano naye okuva lwasazewo nti agenda kumbyamu olugwera kyonka nalungiddemu kamulinde. Kyengenda okumukola agenda kwasaako emikono egi ebiri ne Katonda akakasa ali ku sayidi yange kino Loozi kyankoze kasita yanumbaganye ne mukama akakasa ali ku sayidi yange. Maze ebbanga ddene nga nkulaba ojja wano na buli lw'ojja tolina ky'otwala ofuluma n'ogenda neera n'odda n'ofuluma n'ogenda. Oh, muwala just mbeera nze kukebera ku kyuma ekyo ekibugumya emmere anti njagala gulya mwami wange kirabo kakati buli wenzijja wano mbeera nzija kukebera ku miwendo ndaba oba gikakkanyeemu naye buli wenzijja ndaba price esigala y'emu omanyi akasente ennaku zino kaakusonda kozi nga bakoze sitooka endala omanye ebintu bya wano biva Bulaaya gye biva Bulaaya osanga bakoze sitooka endala biyinza okukka oba okulinnya okusinziira ku musolo we guba guli. Naye ate munnange muwala onfaananidde kawala kange nze ate gwe ndabidde eddala ng'ebikolwa byo ng'onfaananira ddala ashinyoni nshwa baganda kandi omunyankole wala nakushonera abaganda okuza kunyeta muhara waawe. Mbitegedde mukwano kati kansooka ennyambukeko eno waggulu mala okusinkana ku minisita ada
Nyoti nyo muganda. Aha, kubacha ruganga hechi. Kulesho ninjira nichija. Mama, ninjira chineja makuru. Weshimu, bicha vyo yambadi. Ngoi. Gwesaga la kunsiri wali lako. Nakula vye dokuwa kumachi ozungu, oveno, deno, deno, mwaga kagwe. Ani guo manira, gwe na hey. Business ya nyoko ba ya chitao. Chogamba sanyumi. Gwesaga la kunsiri wali lako. Uniform yeri. Za uniform na jivamu. Never nanga banaku. Aba naku mwewe dembe. Wajivamu damu business ya ni. Ani ya kuwa lukusa. Nze newe lukusa. Nenewe ya kafo ndi manager wako. Kati ndi manager nani. Kati mweja siri siri uwe sima manager. Sima nyavichi. Boba uliechaga lukula wano. Gina funa uniformo jambali. Obato sobala kwato obwo tambulo gende abakozi banja banonye mili mwani gwo manyira mbusima awe obwa manager gwo ya banaku nga mwetusa na yaraba mase banga dene nga nyambara uniform nange nesalawo newe ko obwa manager nyambara ko bulungi kati gwo musirusiru gwe nkuwade dakika bibi ogende yambara uniform nze okudda mukusanga tuyambade uniform ngenda kugo bandozo manyiche ndi wangu atende ozo oli mukuru ekimalo manyo chegutegeza Caro Gumsiru Nangambira Chungwara uniform. Ah, Okuna, you mava to win and Dave and Dave. Ah, Mungaru come uniform. Aha, Tim Puzaku Juara uniform. Moon is up with your own going one jay. Nidde Sijaku jam, but a Sijaku umbra uniform. I'm going to go to the moon. Omulimu ogumpadde ngukole bulungi nga bw'okwagala ate bwe ngukola bulungi mbwate onsiima tekikola mawulire kiringanga bonaalaba omusomesa bwe yeewana mu nayisiza abayisi abayizi baayise bulungi biki biki bali babakuwa kubasuula tekikola mawulire era obadde oyagala kukozesa kaabuyonjo ng'ozzeemu kuyitamu eyo embeera nti ompaana nakoze bulungi nadda yitawo buyisi straight genda okola omanyi omuntu gw'oyogera naye Grace lwaki towa bakama wa kitiibwa Ndi mukama wo nkuwadde obudde njogereko naawe kyoko onamu bintu bya kisibu gwalina okuntwala mbadde manyinzize nga manyi kye nzize okkola bwe mbanga nkuwadde obudde bwo mbadde nkusaba obukozese bulungi tulina ebyokkola bingi naye ate awo olimbyemu nze tompangako ku mulimu leka gamba nti oli mukama wange Grace wadde sinze yakuwa omulimu but ndi mukama wo ndi omu ku bakama abo ate we mankuletedde amawulire amalungi mbadde nkusaba ogawulirize bulungi Grace bakungeze omusaala mu kifo kye wandi mpadde obudde ne nkubuulira amawulire gange mbadde nkuleetedde oze mukummanyiira eyo y'ensobi gye baasookedde ddala okukola bannyongeza omusaala bannangereka nze saagala kunnyongeza musaala zino guno omulimu gw'enkola ne ssente ezinsasulwa nze kennyini nze yazinsabira okiwulira nakirala looza ndi bubi yafuuka mulabe wange oluvannyuma lw'okumanya nti nsasulwa ezo ssente omutemwa gwe bampa Kata ati wanachimanya nti banyongeza. Tambe buwi butwa. Banange nedda imye. Grace, eno police ya company. Buli mwaka bayongeza omusaala. Buli mukozi akola wanene. So totubeerera kizibu wanene baleme tuongeza musaala. Olw'okubanga nti nogwo. Anti ekyo si kigaana. Naye baali sose ne bampita ne banneebuuzaako nti owaaye tukwongeze ku musaala oba nedda. Lozi byankoze. Kati mbuuza nga bakwebuuzaako ng'ani. Bannanyini wali baliko bakwebuuzeeko oba. Bayi dawe, no mukazi gwe nakusanga ogenda olwana naye, ndaba ali wali eri. Ndowooza wandigenze n'olwana naye. Azze? Yes. Ndowooza olaba bye mbadde nkugamba. Looza azze era nnumbaganye. Kati wanakitegeera nti banyongeza omusaala. Tanzite kangende mu. Teeba nnaga.
nina kyenjagala okubuuzaamuko kansuubira nti oli mukozi wano wakukola ebeka oli mukozi wa wano wadde nga tuyambaeko mbadde njagala ddala okuva simufumu nalina mukwano gwange nga bamuyita Angel naye ne bamubika nti yafa n'ate amawulire ge nazzeemu okufuna Angela gy'ali mulamu kati ensonga enjaga Saada njagala mufune tugende tunoonye Angela oyo omanye Ada Angela oyo yamuzaalamu omwana kati ate omwana oyo Ada yazaala Angela omwana yamuzaalamu omwana Ada manya ayina abaana bamu kati oyogera kumanya kubanga ayina omulenzi Raji ayina n'ezuli ate ezuli yabula amaze ebbanga nga kusetulina omuntu kumulamu by'oŋŋamba sibitegeera byo binnabyetegeera siina ngeri gye nkuyamba kubanga Ada manya ayina abaana bamu okujja kuŋŋamba nti ayina abaana basatu naye baba basatu olwokusatu baazi nange ekyo kye neebuuza kuba Angela y'ekitufu yamuzaalamu omwana kati nze kye njagala njagala Angela tumufune bakwatagana aba ye n'Ada kale bataatulage mwana waabwe wa gy'ali nakola ensobi okukola ne famiri kubanga famiri tetegerekeka obayita mu budget meeting tebaagala kufuna okati ng'alina omwana omulala simayi ate Rose mukama yakuyamba kulungi tunakulaba ng'oyogera n'Ada wattu nali njagala nkukubekubekube gwe ayiri yonna fesi njonoone kuba Rose ontuuse wano ebintu bye nakolera byonna tobisiima wabula kati ofuuse mulabe wange Rose naye nga nsonga ki eyenkulu nzondaba wano sirina budde bwa mulimu gw'oyadde n'aka olowooza nti no mbeera nzigiridde gwe mbeera nzigidde ku nsonga ndala nnyo Grace nsonga ki ezo sirina nsonga lwaki mbeera nkulimirira lwaki mukwano kyondowooleza ate si kyendi Rose leka kwekaza tewekaza bagambye sikumanyi wano wasoma nti noonoonya ebitabo olina ebitabo ku mutwe bye ebikuba ng'oyagala mulimu wano tewasoma kati wano oyinawo mukwano toyinaawo just n'omusajja yakusuulawo toyina kiko kati onoonya oli desperate ng'onoonya kuganze sikutegeera lwaki totulakeku nsonga kiddala weekaza bwekaza Rose nkumanyi nakuwulira bulungi n'amatu gange ngu ebigambo bigamba Ada n'Ada n'abiŋŋamba naye okimanyi nti Angela teyafa Angela gy'ali mulamu kakasa byoyogera kye nkugamba ge mazima tosala nakikkiriza gye tuva tetumanyiyo n'ebyakolwa tetwabimanya naye ate bitulondola bitulondola